Bannange bassebo ne bannyabo, mwebale nnyo okumpa omukisa guno okubeera ku mukolo omunene nga guno. Njagala okwagiriza mwami, okumwagaliza obufumbo obulungi Jackie ne Lule mukwano gwaffe, ensonga abasinga lwaki tuli wano eno. Tumwagaliza obufumbo obulungi. Nange ensonga zange ez'obufumbo, Mami Irene Namatovu ensonga ezo yazimanyi obulungi. Mayinja ng'osimayirinze. Mami Irene, wamma omwami tumbalage ddi? Eh? Wiiki ejja amama nedda mwana. Naye ng'ensonga Mami Irene yazimanyi. Bane mwebale nnyo, mwebalire ddala olunaku olulungi. Thank you so much. Asi yeye okwateko olaba oba yeye abaye naye azadde omwana kamale mukwata. Okasooka otubuulire, omukolo gubadde gutya? Omukolo bambi gubadde mulungi, naye abantu bangi, naye mbadde sisuubira. Bannange babadde bangi. Omukolo gutambudde bwe bategese bulungi, abantu banyumye, kimu kibadde kirungi. Lula omumanyidde ebbanga ki? Ah, kubanga Paka Last bweri, omanyi Paka Last etubeezaawo nnyo nga bayimbi. Ova mu kivulu, wantu wotuuka n'ogamba kanfunewo ekyokulya. Wali oliddewo Otera- kamere? Eh, emmere emirundi mingi. Yes, so kati namanyiraawo mu bivulu byange, abadde nga nangirako ku motoka ya Paka Last, natako ebifaananyi byange kulanga concerts bwetyo. Yes. Abayimbi ab'enjawulo tebavangayo kukola kintu kino, gwe kennyini era tonnaba kuvayo kikola officially. Ebintu ebimu si bya buli omu, munnange. Si gwe nga tonakola bibyo. Kujja soon. Nange obwange bijja era maaso awo, Mukama nga mubeezi, bijja kujja. Naye banna egyammwe gyo gyajja, egyammwe temunampita, ekigyo gyaggwe, gyono tekinnaggwa. Olina olina kyotugambye nti Mami Irene. Eh, Mama Irene yamanyi ensonga yesenga. Mukwano gwange nnyo, era ntera omugamba ku bintu bingi. So n'ekyo era abimanyi ebisinga obungi. N'omukaamumanyi. Eh, era bajja okuvaayo bamalage omukunga, ebiseera bituuse. Ko muyimbi? Si muyimbi, ah, mami Irene mukwano gwange, bintu bingi nnyo byetunyumyamu naye n'ebitali bya music. Yeah. Tegeeza nti tukusuubira okubanga bakutwala obudde bwonna. Bantwala dda, just nti emikolo byanjawulo. Abayimbi mwatandise kati kuyimba ku mikolo. Tuyimbe kimunnange, era kati twasigaliza mikolo mirungi nabyo, emikolo mirungi, naye nti stage era naye enyumanga kuba kati stage singa ngenda va wano netegeke nga ngendako oba walala, okitegeera? Naye kati ngenda waka kwebaka. Eh, ate munaye nkola ki? Teri bivu. Mwatandise kati okudduka Uganda, ebivulu mubikuba Bulaaya. Anti ebweru yo baggulawo, era otuba oba ofunye promoter agula, so kiba kya Mukama kubeera abafuniddeyo kasente gano okubeera wano nga tolina kyo. Tweyanziza. Tweyanziza, Namukwaya. Amiina, mwebale nnyo. Naye bambi onyumidde emikolo. Soko Kagomesi keeko. Gambye kagomesi nawomye. Nze nno bulijjo mmanyi kumanyidde mu stage performing. Munaye buli kimu kya Naye waaye ng'ogezza olubuto. Kwano kino kitambaala Eh, tobisala. Ogezza olubuto, Namukwayo, olabika otukwe olina kyotukweka. Soka otunule eri abaana balabe. Eh? Kale bw'oba toli lubuto oli Mwanyinaze ono agolokoka ava mu ntebe bwe twali, era naakakkiriza ngendeko ewasenga nga ndi naye. Yakuba mutetenkanya nga mukazi anaavuma bba. Akola atya? Omukyala nga naakuvuma akufaananya mwana. Atya? Aba nti daddy Griffin, n'omugamba wange mukwano naga omwana we Griffin akufaanana, notambula ng'ozimba. Abasajja twagala abaana batufaanana. Omunyinza ayita mu mwana. Atya? Agagwe ki Griffin, ogira ekitwe aba agamba gwe, kuba yagamba omwana afaanana gwe. Abo ekiba bwekiri. Esebo taata. Bavuma nze. Mukulu kkiriza kaweeye wasenga. Nagenda okwetegereza, kale ekitabo kye ekyebyensinza yakyerabira ku dashboard y'emmotoka yange. Kati kwekukomawo nakyo ne mwanyinaze olwo. Ah, bwe kiba bwe kiti. Eddadi. Oli agamba mbu erabye ekikulu sirina gaalubindi. Emukulu. Olwamu ebbaasa lwatambula muga giteeke ku maaso tulabe. Olabe. Ezebo. Ezebo. Nti obubaasa bwatutama mu mukolo. Nga tebakawadde ggwe. Naye laba lula akabaasa akatama. Eddadi. Nasangako emboozi ya ssente nga zinyumya. Zinyumya nazo. Obwetaano n'obwebbiri. Etaano. Bwalinga bunyumya bulimu emboozi egudde amakerenda. Nga bugamba butya? Ak'etaano ke kaaso ak'ebbiri ke kaasooka ak'etaano. Otyo. Kiwayi mubeerawa ku wiikendi. Kaak'etaano tubeera ku bbiici batunya ku byennyanja mulungo. Otyo. Oluusi ne ku paka lasiti. Mpulira. Akati kamu ak'etaano kabuuza ak'ebbiri nti ate mmwe. Mubeera wiikendi. Otyo. Ak'ebbiri ne katama kakudde ku ttama. Ffe tubeera ku bikola nga batuwa boogere nga batuwa babuuza mu bubaasa. Ennaku ng'ejjula okuluma. Ddala ssente zinyumya nkitegedde. Mwanyinaze omulungi ennyo, akayimba ke bakakuwe ogende omundage ng'akyaliko akasajja. Kirungi nato na nja kumwebazanga. Obutettisa. Aha. Awo munnange Rafael w'ojja emikisa awo emmeeza esinga okubeera ntukuvu tesinga wotaali naye emmeeza ntukuvu. Ye taata. Nyinza okugamba nti esinga wotaali faaza n'anyiiga. Emukulu. Eno enana gyebali babakwateko mu ngalo bambi. Taata kwatako ku njaka. Omanyi ozaala omwana Ye taata. n'ava okubeera omwana n'abeera mukwano gwo. Jackie mukwano gwa ddata. Ye ddadi. N'olwensonga eyo taata ono yabiŋŋambye. Ye taata. Abeegayidde bwegayirizi mukoze okusalawo okusinga obulungi mwebalire ddala. Kye mukoze buli muntu ali ku nsi kuno kyeyegomba era bangi ensi bagiyitamu bwe batyo ne bagenda nga tebakoze eki. Naye Mukama bw'aba basobozesezza temwerabiranga okumusaba buli kaseera. Jackie nkubuli obufumbo bw'otandise si bwangu. Bulimu ebinnya ebisiriko n'ensozi. Naye mbulamu bw'obufumbo banga atudde ku booda bwe kuba kunywera okulusa ne mukola ki? Bw'okuba hampu n'ota omutwe okukuba ku ttaka toyinza kukola ki? Togezesa ng'oli wa lule. Nalabako ku firimu baasomoka nnyanja mayiro nnyingi olwatuuka ebuziba ku kazinga komanda eryato n'alikuba essasi eriggwawo. Omu omwana omulwanyi n'amubuuza nti kati tugenda kuddirayo ku ki? Komanda n'amugamba tuyina kuwangula. Nkwegayidde bwegayiriza eryato litulise. Olina kukola ki? Abasajja balinga mmotoka nkadde. Omukanika wayongeramu natti endala. Okanika paka lw'omuvuga n'omutuusa gy'akola ki? Nafayo. Twegayiridde oli mu kankuyite sirebo okusinziira ku kyendabye. Okyabalaba naye bonna bya butaliimu. Ffe abasajja mu mutima okkiriza bukkiriza ti omukyala gwefunye akola ki? N'owummula. Bangi bakyalabika bangi naye kkiriza bukkiriza kalabe kanattu. Osanga omugole ali ku mukolo ng'ayomba naye mulabe oyo oba omugamba kyeyagwana mujjawo tayinza oba olimba n'okulimba. N'olwensonga eyo nsaba omwagale. Ekisinga okulemesa obufumbo mpuliziganya, communication, muwuliziganye. Kwegayiridde Jackie bw'oba obuuza Rafael gy'aludde yawulawo bw'obuuza Rafael nga bw'obuuza houseboy oba obuuza mwami wo mubuuze mu lulimi oli polite ojja muwangaaza. Kwegayidde bwegayizi Rafael omusajja alina okuba omusajja mu maka. Bwe kiba kyetaagisa kulimba Jackie omuwangaazi bafaaza mu nsonyi mulimbe. Mukole ki? Mulimbe bw'anaazaalayo abaana be 2 3 4 ekisitatimenti ng'ekyuka nga ntudde lwaki? Lw'abaana. Naye mukole ki? Mulimbe. Ffe abasajja tulimba. Bw'okomawo ng'olaba ayomba nnyo omugambe nti mazima kata mugulu okumanya nkwagala. Nsobola n'okukola kyonna ekitasoboka ndikiriwa. Nsobola n'okugwa mu maaso ga train kasita eba tetambula. Ogenda okulaba ng'akola ki? Ng'agumirako. Nze nibye omukyala kati emyaka giyiseeko. Owange akimanyi sinywa mwenge. Kati nja kuva wano nga nywedde bugiresi nga buubwo. Awoza owunya omwenge mugamba agunjiridde mu takisi. Ekyo akitufumiddeko ki? Kijja tusanyusa ono yeemulugunya omulimba nga muli bameka okusinga omubuli amazima n'ajja nga azimbudde engugu. Tubaagaliza emikisa egijjudde Katonda n'okukkiriza. Tubaagaliza obufumbo obujjudde emikisa emyereere ne ssente. Ofune ssente nnyingi nga Mukama bw'anaabasobozesa. Ogenda kwerekera ku munno omutuuseeko wali.